Omwezi gumwe mabega Katikkiro yalambika ensonga Ssemasonga ttaano Ssaabasajja z'ayagala ababaka bano balwanirire. Muno mulimu enjawukana mu bakulembeze b'ebitundu bya Buganda ng'abamu bawulira nnyo ebibiina byabwe okusinga Obwakabaka. Ensonga y'okugabana obuyinza ne gavumenti ya wakati oba federo. Kuno kw'ossa okutema amakubo mwe banaayita okulwanirira ensonga za Buganda. Endala mulimu okulwanirira ettaka lya Ssaabasajja ssaako okutereeza enkolagana wakati wa Mmengo ne gavumenti eya wakati. Bulunazibiri olunaku lw'enkya ababaka bano basuubirwa okubaako we batuuse mu nteekateeka y'okutuukiriza bino. Naye ka tukkirize nti temuufuna ate engeri ndala eyinza okubajja ku mulamwa ne mugenda nga mupondooka olw'amaanyi amalala agayinza okuva awalala. Katikkiro wa Buganda J.B. Walusimbi mu lusirika luno ategeezezza nga bwe batandise kaweefube okukulaakulanya Buganda nga batumbula ebyobuwangwa mu Bwakabaka. Mu kiseera kino bali mu kunoonya yiika z'ettaka 10 we bagenda okuzimba ekyalo ky'ebyobuwangwa. Kubanga twagala ekyalo ekyo tukizimbire ku bika byaffe kakati buli kika nga kirina ploti mu kyalo ekyo ng'ekika kiraga biki bye kikola oba biki bye kikola mu lubiri nga byonna byonna biri ate nga kiyinza n'okubaako ebintu kirina n'ekifo kisobola okutundira ebintu byakyo byekikola naki ekyo n'omanya nti otutuziyimbidde obuwangwa bwaffe ku buki ku bika byaffe bye twenyumirizaamu. Asabye abakiise okwewala enjawukana wadde ng'oluusi balina endowooza ez'enjawulo mu by'obufuzi. Muli baana bandeemu bwe kituuka ku kuba nti tukola ku bintu byaffe ebikwatagana n'ekitundu kyaffe ebyobufuzi ebyenzikiriza biki ebirala byonna bireme kutwawula yawulamu. Katikkiro era ayagala ababaka bongere amaanyi mu kaweefube okulwanira ensonga za Buganda. Mbasaba muleme kuddirira wabula okwongeramu amaanyi mu kugatta n'okukunga bannammwe bonna ku nsonga za Buganda. Olusirika luno lwakuggalwawo omumyuka wa Pulezidenti Edward Ssekandi olunaku lw'enkya. Julius Ssenkandwa, NTV.